Olaba namu, olaba, mulaba eno jetuli mudungu. Jetuli mudungu eno mulaba. Ezo nyumba. Ebasulamu. Olaba. Ezo nyumba. Jebale ku ssebo amannya gange ndi eno Saudi Arabia amannya gange njaga kugamba mwami omalu ndi eno Saudi Arabia na ngenda kuzaayo emyaka ebiri kati guno omwezi gwenkutte naye embeera ya Uganda embeera ya Ghana nengamba kangende ntitenkanye nga nina omwami wange gwe nneesiga era gwe nnawa obulamu bwange mwami omalu omwami oyo nga simusuubira kunkola kye yankoze mwami omalu ndi eno ndi ku paniki n'emirimu ginnemye okukola omusajja yawasa kyokka ennyumba gye yawasizaamu mwe naleka ebintu byange ebintu byonna nga bumanyi eby'omu kisenge nze mwami omalu osaba kunnyamba oyawukanye omwami oyo n'omukazi oyo babe makaga nsange mwami omalu kye nsaba nga bw'oyamba abalala mwami omalu omusajja mulina omusajja tuzadde naye abaana kumi n'omu mwami omalu nabadde ne panika omwaka guno gonna nga nina babiri basinia fo mwami omalu nawa P7 omu mwami omalu omusajja oyo nsaba kunnyamba mwami omalu obulamu bwange buleke kusaanawo mwami omalu nasooka kuloota birooto nga ndaba bankuŋŋaanirako nga ndaba emmanju wajjudde ennyama ennyingi nga ndaba ebinnya ebiwanvu byenjagala okugwamu mwami omalu naloosa omusajja oyo ng'alina omukazi n'eŋŋendo kibuuliriza nga kituufu alina mwami omalu nsaba kunnyamba nga bw'oyamba abalala nange nnyamba mwami omalu ojja twogere naawe mwami omalu jangu twogere onnyambe omukazi oyo baawukane n'omwami wange yessebo nnyamba nze amaka gange sigaloozanga nako gavaamu nze namuweereza ne message ne mugamba nze nkooye okubonaabona kati bwenkoma wenti sigenda kuva w'oli bwe namugamba era naye abadde akimanyi nemugamba nkomawo tulye buli ssente mwami wange nkooye okubonaabona okuzunga okunoonya emirimu era newewannema weewasemba kubanga ekibadde kimbonyabonya nga njagala kunoonya ku kapito nemugamba weewasembe omukibuga ngenda kuzimbayo buzimbi buzigo bwe tujjamu ekikumi nga tutudde wamu naawe ng'era akimanyi mukama wange nnyamba buyambi mukazi bifaananyi byembiina ontegeera boss nkutegeera n'omukazi ebifaananyi byenkola ki mbiina ewakati nze nkukubidde kugamba bugambi ng'omuntu si kukaayana si kwewozaako otegedde nange sikaayanye sikoze eki ntegeera wabula ekyo kiri bwe kiti omukazi gwe wawasiza ewaka mbadde nsaba busabi bwebanga ebintu nakyanzi mu nyumba mulimu ekintu ki omukyala oyo tomuwasiza waka oli waddembe okuwasa naye tomuwasiza waka mu bintu bya nakyanzi faibe bikoze omukyala ye oledde waali nange mwe nyininyini namulabawo waali kati nze omanyize mbasa singa ate oba ongambye bulungi nnyo nongamba nkubuulire musajja munnange nawasa naye ekintu kyali bwekiti ne bwekiti kyava ku nsonga bweti ne bweti kisingako omuntu okwewakanya tokiraba mukama wange kakati wawasa ate gwe wewakana ate nanze oledde nomukyala namulaba kakati nze kyembuuza wawasiza mu bintu bya nakyanzi saidi bw'akomawo agenda kukola atya ye ng'akomyewo agenda kukola atya because kati gwe naye tokiraba nti nonga gwe omuntu atuwulira kati ekikuwulo kyomuliza nti agenda kukola atya era bwe nkugambye kati ye entaaka era akomyewo abaku atuuse eka alabe oba ddala waliwo omuntu gwagamba nti waliwo omuntu mukulu kati oba alabe nga namugamba nti waye fuluma omuntu alimu kati abakola mukulu kato wangise essaawa zino n'okuba nga nakyanze wadde taliiwo naye ng'ebintu bye n'omufaliso gwe na buli kimu kyonna kye yakola nga birimu nakyanze nga taliiwo
Eh, buli kimu eki kyo musaliso n'ebintu bye yakola. Nga sawa zino birimu omuntu omulala. Gwe tokiraba nti okuba kibamenya mateeka. Because ebyo ebintu omukazi byali. Sikya kikuteereddwako. Ogenda bwekugambira. Oli musajja mukulu. Okuwakana si kwe kugenda osinga omusango. Ati mpuliriza. Nti sawa ezo nga lwaki kugambe kye wakola si kya bukulu si kivi. So tolina kyewakanya. Wabula kyenze kyenoonya solution nti amaka g'oyo mukyalo oyo gwe wawasizaamu nze nga bwe nkugambye sisobola kukera kumata kukubira simu nga sisobola kukola kunoonyereza kwange. Ontegeera? Nze nga bwe nkugambye sisobola kukera kumata kukubira simu nga sikoze kunoonyereza kwange. Nze nkugambye n'omukyalo ebifaananyi bye mbirina n'abaana be mbamanyi n'ejjayo yasooka okuwa okufumbirwamu nabyo nalituuse mbimanyi. Ontegeera sawa? Byonna mbirina nga bwe nkugambye kati ebyo byonna byonna si kyekikulu. Ekikulu sawa zino kiri nti nno omukyalo oyo kubanga ali mu maka ga Nakyanzi nze kyekizibu kyange. Ekyokko kyo kizibu kyange. Bwabanga tamuwasirizzaawo sikirinako buzibu. Naye bw'obanga tomuwasirizzaawo oli musajja wadde okuwasa. Naye bw'obanga omuwasirizza mu bintu bya Nakyanzi awo nze wojja kufuna obuzibu. Yes sebu kati nambalala anfunfuna wamuteekawo omutadde mufune naye nga ga kisobola naye omuntu ogumiikiza bugumiikiza ogamba akangumiikirize kyegamba ti oba nnyo omukazi kyekyatandise eggulu abadde adongera abyonnabi kugamba wayi tewamba nga kibitegera newambera gekyegakosikiki obwenzibu kale nzikiriza obwenzi bwa bunganda nyo nga kuhangira ojja kutuuka ekiseera ateetandika okukaaba ebe esala kyayi kiki ange mulongo wange gwe mwennyini gwayogera bwatyo ddala nze nabadde mmanyi balimba mulongo gwe mwennyini gwayogera bwatyo ddala wandigumidde emize ddala ng'omukazi n'omuzaalamu abaana 11 12 ng'omulala mukama yamuyita wandigumidde emize egyo ddala nga ndi musezi. Mwami wange bw'otyo bw'oyogedde mulongo wange nga tewandibadde gwe n'onjogerako bw'otyo nga onnumye omutima. Osuubidde nsobola okwerabira eno ku mawanga gye ndi nga najja gwe nnina mu mutima gwange mu nsi yonna mulongo.